إنو يا سلام تي في. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مبارك فيه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mtuftu mwebaza Allah subhanahu wa ta'ala oyomuni'im alimuni'imu omugabirizi w'ebyengera byonna bye tuyina mbirungi bibye kutandikane obulamu obusiraamu esente na buli kimu bibye Allah subhanahu wa ta'ala era ye nannyini waabyo kyovula tugamba yenna yeetaaza ebyo bulamu bulongooke esente zijje emirimu gijje bikwase Allah subhanahu wataala kubanga ye nannyini byonna lahu ma fi ssamawat wa ma fi l ard ye nannyini ebiri mu ggulu n'ebiri mu nsi kyovula nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam weyali abuulira Abdullahi bin Abbas mbaseerabidde yamugamba nti wa idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah wobanga wakusaba sabanga Allah ojja n'ofuna obuzibu n'osooka oddukira mu bitonde naye sooka oddukira eri nannyini bitonde dairekiti agenda kugondeza ebitonde bye mwabanga mwajja okuyisiza bwoba wakwesigamiza nsonga yo gyesigamize eri nannyini nsonga zonna era nannyini bitonde ne tujja ne tukola ensobi olina kye weetaaga olina ensonga ekutte n'osooka ogiroopa mu bitonde ne weerabira bimala gaana ebitonde ne biremererwa nogeyirwa kisaba ku Allah wanaate ogenda otuuka ewa Allah nga naye akkeereyamu wayi kubanga omusembezaayo mu mbeera efaananako bwetu kano kabeere kalowoozo eri muganda wange gwambaba bw'ofunanga ensonga ekutte nga tonnaba gitugamba kitonde lwanangu okulaba ogitegeeza Allah subhanahu wataala ajja kuba nga agikolako naye mangu bwayagaa mu hadithi lkudus omuddu wange wala in atani yamshi singa ajja gyendi ng'atambula atawuhu arwalan nze njija gyali nga nziruka Allah bujje buwe nga obadde otambula bigambo byonna byakulaga nti Allah buli wosembera gyali ate yajja nnyo gy'oli egaa nti wala intakaraba ilaya abdin omuddu wange bwansemberera shibran oluta nze nsembera gyali mwana wattu dhira enzira namba futi namba mu mbeera efaananako bwetyo so tulwane okulaba muganda waffe tulaba omulungi bw'ofunanga ekikutte min umuuri dduniya mu nsonga ez'ensi byanfuna bulamu buganye ki kyonna rent aganye sooka obiroope eri nannyini nsonga wayeyo amanye ebitonde bye ogenda otuuka okugamba omuntu nti nnanfundaayo etaano nasoose kuloopa wa Allah ng'ekifuba yakyanjuluza dda ng'omuddu akuwa bubi naye tusooka eri baddu nga tuleseewo eyabatonda baganda affe abalungi tuzaako okusaalira omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyabeera ng'akola kaweefube owotutuusaako eddiini musiraamu kaakati baddu ba Allah abalungi bw'otunuulira pace gye twali tukolerako emirimu mu ramadan gye twali tukolerako ibadat mu ramadan mu butuufu n'emyezi gino oba n'omwezi kati gwe tulimu n'egiddako
tulaba nti pace egendeka. Yali abali wa sala ni mujuzo omuzikiti, tulaba nti abantu bagenda bakendera bisala mpola mpola. Ebyokusiiba basiibako Ramadhani twali bangi, waliwo abagamba nti kati waliwo eziriko za sitati, n'oli amala ayizamu abawalimu. Lwaki bwekityo mu mbeera eyo? Abaali basaddaakako sometimes eyali asumulula waleti ng'agita ate emyezi gino abamu bakkakkana. Lwaki kiri bwekityo? Abaasomanga Quran mu mbeera efaananako bwetyo nga bagiweera ddala akadde bakendeera. Oliyanga nti twakola save nga mu Ramadhani Quran z'emizikiti zibula nnyo, naye ate mu bino ebya bulijjo tezibula nnyo. Why? Mu Ramadhani tusoma nnyo Quran ate emyezi emirala ne tukendeera. Ekyo kiva ku kibaddu wa Allah abalungi. Olwalekyo bulaba twagadde tuzze n'omulamwa ogugamba aljazaa'u min jinsi al'amal, empeera yonna gy'onaasasulwa yauma alqiyama ne kuno ku nsi egenda vva mu kukolako. Bonaagayaala mwana wattu era tojja kungula birungi, bonaateekamu amaanyi era ogenda kungula birungi. Ogwo mulamwa ogw'olwaleero gwe njagala twogereko tujjemu ekyokuyiga mu mbeera efaananako bwetyo ku nsonga eza akhira n'ezedduniya. Omulamwa ogwo tugutegeera nnyo mu bintu by'edduniya. Mathalan, mu kusoma omwana omugamba nti hard work pays, amaanyi g'oteekamu era by'ojja okukungula n'ebibuuzo bijja vvaayo bwe bityo. Olugamba nti akola nnyo funa essente era lino omusanga akeera akola ki. Ogwo mulamwa tugutegeera nnyo fi umuuri dduniya, mu nsonga z'edduniya. Wama baaru l akhira, naye ate ye akhira omulamwa ogwo ogutegeera otya? Abafe oguteekako ebirowoozo nti anna aljazaa min jinsi l amal, nti empeera yonna gye tugenda ofuna yauma alqiyama egenda vva ku kukola kwaffe, ku kutakabana kwaffe, bye wakola kuno ku nsi era by'ogenda osasulwa ng'oyingidde mu kabuli, by'ogenda osasulwa yauma alqiyama nga tuyimiridde ffenna mu maaso ga Allah. Kubanga Allah yagamba yauma yaqumu nnaas lirabbil alamin, yaluyita liyaumin azim, olunaku olunene lwe luliwa yaqumu nnaas, olunaku olwo okumanya lunene, abantu bagenda kwolekera, bagenda yimira nga boolekedde eri omulezi waabwe nga by'omwamu feesinze. Allahu akbar, olyoke Allah akulage bye wakola, akubuuze kino lwaki wakikola, akusasula okuba kusasula nti weerekereza ng'oli ku dduniya n'okwata kino n'okiteekayo naffe yeeno empeera. Abange, aljazaa'u min jinsi l amal, gayaala ng'okimanyi nti empeera gy'onaafuna yauma alqiyama egenda vva mu kukolako. Ramadhani we yaggwa, abange tekitegeeza nti Allah yali agaba empeera za mugwako era akyazigaba era n'abaakoze agenda kusasulwa. Kibulaba ayaati nyingi nnyo ku nsonga ezo tuyinza okuleeta ne tujja kulabako Allah subhanahu wa ta'ala z'anaaba mwana wattu atusobosezza okubeera ntuzirabako. Okusookera ddala, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba mu Qur'an mu suratu Al-Masabide Rahman yagamba nti hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan, abaffe waliyo empeera esasulwa abo ababakoze ebirungi okujjako basasulamu ebirungi. Abange, akoze obulungi era ekisuubibwamu kumusasula bulungi. Jazaa'u al-ihsan ihsan, abange akoze ebirungi era asasulwamu birungi. Tutera okugamba nti akalyadda kaddadda, abalabu ne bagamba nti kama tadiinu tudaani,
ngabukola era usasua mumbera efana nakobwe etyo lwano kulaba ngobera mbantu abakola ihsan abalongose eri Allah ni Allah alyoka alongose obulamu bwo kuno ku nsi ne ku akhira olwokubanga yabuuza nga teyeetaaga ansa gumugezi olina kukola bukozi yagaa nti hal jazaau l ihsan illa l ihsan alaffe mulowooza waliyo empeera esasuwa omuntu akoze ekirungi okujjako era naye muwa ekirungi liwovaayo n'okola ekirungi muganda wange andaba omulungi kimanye nti oba omaze otteekawo ekkubo erikuweesa ebirungi hal jazaau l ihsan illa l ihsan kyobolaba allah subhanahu wataala yagamba yagamba nti wa an laisa lil insani illa ma saa teri muntu yenna yauma al qiyama agenda kusasulwa mpeera yonna okujjako ekyo kyeyakolerera tebagenda kukuwa za bwereere nti ezo zaali awo tuzikuwadde nedda wa an laisa lil insani illa ma saa teri muntu yenna agenda kusasuwa okujjako kyonaasasuwa ekyo kyewatakabana kyewakolerera allah n'agamba wa anna sa'yahu saufa yura na buli omu yenna kolako kwe yakola saufa yura ojja kulabako yauma al qiyama tera nnyo okusaba edduwa wemba nsabira omuntu yenna akutte omutwalo gwe akutte emitwalo gye etaano ebiri esatu n'agiteekayo nina edduwa gye nsaba nti nsaba allah akulage ku mpeera y'okuwaayo nga tonnaba mmusisinkana wallahi omuntu akutte n'awaayo allah atandika okulaga ku mpeera ey'okuwaayo nga tonaana musisinkana ate nga ne ku akhira oyina omutemwa oyina ettu allah lyakutegekedde kuba bino ebyoku nsi jalibu allah byatuwamu ku lw'ebirungi bye tukola abanga ejalibu wali ate ebinene kubanga obulamu bwa akhira nga wagambye ebbuka ompeyalinga ku duniya butono nnyo kyovolaba wanaatwamu katono naye ng'ate ku akhira olina kinene kyagambye wa anna sa'yahu saufa yura abange buli omu okutakabana kwe amaanyi ge gaateekamu mu ibaada yonna oye tulina ibaada yakuzimba muzikiti akutta akasente ke n'akateekayo mu mbeera yonna wallahi saufa yura agenda kulaba ku nsonga eyo yauma al qiyama nga allah akuwa ettu gyejasi wawaayo mutwalo allah abeerenga aga nti kino kyewakolerera teri tulirinyumanga surprise gwokwata noga nti ntaddeyo mutwalo naye allah ate ebibyakubisaamu wallahu yudaif liman yashaa wallahu wasiun alim allah we yamala otulagira ku nsonga ey'okuwaayo ey'okwerekereza eyo yamalizaga nti otunuuliranga nnyo aya gyesembera sera ebisinga ebeekomeka allah byayogedde waggulu kati allah yamala okwogera ku nsonga ey'okuwaayo n'obukulu bw'okuwaayo okusaddaaka okwenyigira mu bintu ebyo ebirimu okubeera nti oweeterekera yagaa nti wallahu yudaifu liman yasha allah akubisizaamu gwaba yagadde ate allah wasiun mugazi ayi wasiu lata nga yagambye kuwa
akubisamu nga yagambye kukubisizaamu. Allahu akbar, wasiun mugazi ate alim mumani amanya waddewe kyasigazza mu nsawo. Allahu akbar, mugazi Allah wabagambye kuwa takenderako wadde bwabagambye kukubisizaamu nti ono ampadde emitwalo etaano kemukubisizeemu nga bwe yatugamba bw'okola ky'okoze bwetayimizibwamu by10 basi ye ku nteryo Allah gye yasooka okutuwa ku kyempeera bw'okola ky'okoze tayimizibwamu by10 nti aa ntadde emitwalo gyange etaano by10 ewe yabala otaddeyo ataano era n'okuddiza kwayaga nti ani awola Allah oluwolo olulungi fayudaifahu lahu adaafan kathiira, ani awola Allah oluwolo olulungi Allah alyoka amukubisizeemu enkubisa nga nnyingi. Kyetugambye Allah wasiun mugazi w'omwoyo olwaleero mu ssaawa zino. Kyonna ky'omuwoze just know that owoze omugazi mu buli kimu, mu buli sekita kye weetaaga. Weetaaga education gyali, weetaaga byanfuna nti nze Allah byanfuna, neetaaga maka, buli kimu ekyetuula mu nsi ekiviirako omuddu okubeera nti asanyuka Allah gyali akiyinamu omukono gw'enkomeredde. Byonna tukola eno naye nga ye yayina ekyenkomeredde. So nabwe kityo muganda wange ali eyo mulungi, akwata essimu yo nyiga *185*#, wa Airtel, twagala naffe tubeeko kye tulaba yaumal kiyama mu Allah byanaaba ategekedde. Nga Allah akulaga nti lwali olunaku bwe luti gye gino emitwalo gyo ebiri gye wawa lye lina ettu, kyagambye nti wa anna sa'yahu saufa yura, buli muntu yenna wakulaba okutaka abaana kwe yataka abaana. Allah agenda kulagako kye wakolerera. Kwata esimu yo wa Airtel nga tuyina enniya ya kuzimba masidi ye Nakaloke, tuzze kutambuza ensonga eno obwetaavu bukyali bunene. Kwata esimu yo nyiga *185*#, wonaamala ejja kusaba merchant ID nyigamu 342 98 then 9. Merchant ID 300 200 98 then 9. Bwonaamala teekamu amount, tugambye owola Allah oyina ky'oyagala naawe oyina ky'oyagala olabiko yaumal qiyama, teekayo ng'omanyi nti saufa yura ojja kirabako kye wawaayo ive muja osobola n'okirabako kuno ku nsi akatono kaakyo jalibu naye nga ku akhira olina ebinene. Onaamala oteekamu amaunti eyo gy'owulira naawe gy'oyagala osanyuka olabeko nga surprise ku nnaku y'enkomerero, teekamu amannya go then pin code obubaka bujja kubanga butuuka. Nziramu wa Airtel nkudyamu nkusemba nzeeku MTN nyiga *185*#. Onaamala ejja kusaba merchant ID nyigamu merchant ID nyigamu 342 98 then 9. Onaamala ejja kusaba amount teekamu omuwendo gw'ensimbi nti emitwalo gyange gino etaano, omutwalo gwange guno gumu ebiri ekkumi. Masha Allah, gumanya nti owoze wasiun eryo linnya mannya ga Allah omugazi ate alimu amanyi embeera z'oyo awaddeyo, amanyi wojja osigazza ebiri katayinza kulekera ebiri ebyo gyokka. Then onaamala teekamu erinnya lyo then enter pin code obubaka bujja kuba nga butuuka. Wa MTN kwata essimu yo bismillah
ugamenti mpola alla uluwala mweze tano na alla ninesonga ya bukadde kumi alla nkuweze kumi ninesonga ya bukadda satu mumbere fana na kubwetyo niga star chikumi kaga mutano star satu hash MTN bismillah niga star chikumi kaga mutano star satu hash wanamala merchant code niga merchant code eri satu emu mwenda tano mnana mkaga tano satu emu merchant code satu emu tano mnana mkaga tano wanamala teka mwa mount nti Allah nkuweze nime nsonge nkute wachiruwa dengecho Allah nkuweze goni wasi olimu gazi mwuri sekta mwuri oba yabya mu oba yabya mfuna oba yabya mfuzi oba yabya kusoma byonna Allah mwali mumbere ifana na kobwetyo teka mu amount nti Allah mtwalo jangu jine na Allah akakadde kange kano mtwalo jangu jina atano no unzo kuwe na business ngezi tole millions inga chikumi tichigana nuga anti akakadde kako Allah zunga jinko atileko business itirire mumbere fano na kubwetyo bonamala select mobile number mobile money then pin code obaka bujja kubanga butuka MTN kankudiremo obusemba nga star chikumi kaga mutano star satu hash omala ja kusaba merchant code nga msatu emu tano nana mkaga tano then enter amount nga mwendo gw'ensimbi nti mitwalo musanvu twale mnana Allah nkuweze neye nime chinkute. Bonabala select mobile number, then pin code, obaka bujia kubanga mwana watu butuka mwunambiro mumbere fana na kobo itio. Tugambye Allah subhanahu wa ta'ala tegezeza hal jaza ul ihsani illa al ihsani. Abafoleza umuntu wako ze chirunji. Taina kusasuo kujia kere mwe chirunji. Na tugamba satu najim. Na nanti wa alaysa lil insan illa masaa. Kiyama teri agenda kusasuwa kujia kecho chia kolerida. Wa anna saayahu saufa yura. Na buliomu agenda kulaba chia kolerida kuzi. Uja chidaba. Na bulaba. Siliko mwana kusomero gino kolongo mzadde chokoze mwana nazanya takola waka era wallahi muzo bidda olaba naye alaba chiyafunye nga checho gino kulaba nga bizze yasembye why oku byo byakola so wa anna sa'yahu sawfa yura kewere kere zako wallahi sawfa yura ojja kalaba wa alaysa lil insan illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujazahu jazaa al awfa Allah kama oluva nyuma lo kupima pima emirimu je tugena Musa sure mpere nzijuvu ala wa hiya al janna ngai janna ye mpere nzijuvu ejudde mbuli kimu Allah wa namala kula gako nti byebiri wakola oluvanyuma agambe nti liri ne tulyo kubanga omuntu azimba omuzikiti ku lwa Allah nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yatugamba nti man bana masjidan lillah singa ozimba omuzikiti ku lwa Allah hadithi eyo aina obusobozi obuguzimba eka hadithi eyo mukwata nawe alina obusobozi obugaa nti anze ntaddeko ebuloka kumi mathalan gwe mutwalo kwawo zino ziba zimbisa ennaku zino ez'omusenyu nyinza okubeba erimu 12 oba 13 n'okwata emitwalo gye esatu nze nguzeyo ebuloka kumi gye mitwalo esatu gyotaddeko nze nguzeyo ebuloka mwana wattu abiri mu mbeera efaananako bwetyo gye mitwalo mukaaga obwe busobozi bo wadde toguzimbye gwonna naawe hadithi kwata weetabye mu kuzimba according ku busobozi bo
Aha, mandana masjidan lillah. Singomu ntuyetaba mkuzimbo muzikiti kuwa Allah, banallahu lahu baitan fil janna. Allah amuzimbira inyumba mujana. Olwalero uinzo kubera. Olina gantu bokola chino, inyumba muyenga. Nenga wallahi, nao chikakasa togeda jire ila mnubelela. Kande hude wevati, da Allah kutwala. Nambwensi chita murudia. Enye hizo bikiriza, nemu anawato mtu ateke tofari. Kunyumba ya Allah, eyena kaloke eyashuari insoloma zo jifuna, chizimbe mujana. Atina hizo chikuzimbira nota jingira, chizimbe mujana gagade sibino katoliwe tuogera hizo tani kukumisa mwaka fana nyo hao mili nga gorofa ya gundi neda ebyo mujana birana nyo tuwa tuogera kujana nungurana lani mituganti mujana fiha mala ain raat waliyewi ntunganama sogote gabi ilala anga kuka tuwe tuogera kuchizimbe cho mujana toleweze cha meibawo rio wakarina toleweze cha minister guni toleweze cha nye chani singe vyo kunsi fiha mala ainu raat bubaga antitete tofali kumasidiye mnakaluke Allah akutere uzimbe gabgabde mujana toleweze vyo kunsi nge cha hamu nge cha agundi nebda mujana waliye bintu ngatobira bangana kinzimba yo mujana ndala nyo wala udhunun samiat wadama tugo bulirako wala khatul ala qalbi bashar wabdo kubera nti omuntu alifumitiza ko nti nekido kinzo kubaje kiri mu mbera for you from Sam's. Sam's offers you a wide range of snacks. Sam's, test the difference. Mwandi agadde okwambala n'onyuma n'ogumira ng'obusiramu bwe bulagira jangu ku Ajmal Collections tukwambaze. Ajmal Collections tuyina engoye ez'abakyala ez'abaami tuyina engatto tuyina bags tuyina buli kimu amakanzu obukaaya buli ekyetaagisa omukyala n'omwami okwambala ng'obusiramu bwe bulagira n'ogumira jangu ku Ajmal Collections tusangibwa Seeta ku Cobb Stage next to Cobb Supermarket tweyunire asalamu alaykum warahmatullahi. Waliwa abagamba njokuyiye mizanyo simu zanyo. That is the question. Mbo ino kwewayo no kukiririza nnyo mu kyoyiya. Zizinga, that's not your seat. Ate mwattu olina okubayo n'omuntu akuyambako. Bro, you got this, okay? You need to fix all the discrepancies in your account. Hey, listen! No, you listen! Naye olowooza omuntu ng'ekyo kimuli mu musaayi ebyo bimulya anti aba yazaalibwa kukola ekyo tega Palmagic Palmagic Prime ne Palmaco olabe emizannyo egyaffe egy'abana Uganda ku DSTV Nego TV Uganda kwokka. Sigala ng'oyungiddwako olabe engero zaffe enyuvu n'obuzannyo obunyuma nga bikoleddwa mu ngeri eyaffe ey'ekinnansi.
Aweti Travel is the leading Hajj and Umrah travel agency in Uganda, offering you Hajj and monthly Umrah packages, visa processing, international ticketing, and hotel booking services that suit you best. For more information, call us at 0705-555-557 or visit our website at www.wetitravel.com or our social media platforms at Aweti Travel on Twitter, Facebook, and Instagram. Find us at Laudel Towers, First Floor, Laudel Road, Nakasero, Kampala. Aweti Travel, your life-changing journey. True legends are not created overnight. That requires time. Time to become self-aware, to acknowledge and nurture your talent, to embrace your passion, to learn to win and grow from your setbacks. Then you will be able to claim your status as king. At Pirates, we have had time. We heard the stories and now relish our turn. Just as those who have gone before, we look forward to honoring our jersey, the fabric that has symbolized our brotherhood of blood, sweat, and tears. A jersey we will fight for. A jersey we will clothe our victories in. This is our time. Believe, and it can be. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين به على أمور الدنيا والدين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا ومولانا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد abaduba Allah balunji Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza atenate atukomezawo mu program ya feno tweyongera ino musomo gwa fe aljazaa'u min jinsi la'amal abafe empera eva mu kukola okola kokola Allah subhanahu wa ta'ala kwagenda okuva akusasule kwagenda okuva atereze obulambo Wechibwa Allah subhanahu wa ta'ala kuluno bobogenze mu suratu Inshiqaq yakoo lafenna abantu buli ayitibwa omuntu yamuyita nsonga eno yasukka yamugamba nti ya ayyuhal insan wange gwe omuntu innaka kadihun ila rabbika kadihan famulaqi Allah subhanahu wa ta'ala yaito omuntu wegwe yetondera kubanga kituuka kutonda Allah yemutonzi nayo omuntu yamutonda biyadaihi n'emikono gye gy'ekitiibwa era Iblis la'anatullahi alayhi Allah wamala okutonda omuntu n'akola byonna bye yakola Allah n'alagira bamalayika bamuvunnamire ku lw'ekiragiro kye Iblis n'agaana Malaika bone bavunnama naga nti ogaana otyo okuvunnamira oyo gwe ntonze n'emikono gyange. So kitonde muntu Allah yakyetondera kulaga nti oli wa bbeeyi na mikono gye. Ne Allah akikoola naga nti ya ayyuhal insan owange gwe muntu gwe. Tayawudde musirimun musidamu. Simsidamu byomwa muyise wange gwe muntu gwe innaka
كادحٌ إلى ربك كادحًا فملاقي منتغوي وتكابانا وكل بيو نبيو كلا وليكو الدنيو تويانا نايو بيو نا نايه تويدا بيرانتي بيو كلا فملاقيه وغينا بسينكنا وجابي سينكنا results zebo byokola just know that yogenda zifuna tebigenda kuma bukomi wano bokola chokoze just know that results jeziri famulaqihi oliwa kukisinkana tunulira Allah subhanahu wa ta'ala akowola omuntu amugamba nti bannange buli omwakola byakola khairan kana am sharra birungi oba bibi naye tuli ba kusinkana buli omu kinnoomu byakola kyovulaba era we yayagala okwekesa obutamujemera yabuuza kibuuzo era akowola muntu naga nti ya ayyuhal insan owange ggwe omuntu magarraka birabbikal karim ne muntu ggwe kyekikuleetera okubeera nti ofuna amaanyi n'obusobozi obujeemera Allah ow'ekitiibwa kyekikuleetera embeera eyo okufuna obusobozi obujooga Allah funa obusobozi obwesamba ebyo byayagala ki yakuyita wali agambye nti bikole byonna yakuwa choice Allah kyatuga nti inna hadainahu sabil imma shakira wa imma kafura fitwako amakubaga abiri bobo yagadde kwate kube eliyo kutwebaza kyanze nkutte kunakaloke obo kutte ku betting obo kutte mu mbeera yonna jobo tadde esentezo naye Allah ye aina amaliza ganti waliyo naye twatekeratekera abana kwate kube bi omuliro gutazikira mumbere fana na kobo ito. So, magaraka birabbika al-karim. Alie yo chechi kujaku Allah. Rakitu sembereri Allah ngoita mkuwayo. Ngonyige nabeze ziri kuskrini. Atugamye nti ya ayuhal insan. Innaka kadihun ila rabbika kadehan famulaki. Mdiumwa inawateke senteze. Ne kakaka sebulungi nyo gwazitadde waneno gante nyumba ya Allah egwe nyumba ya Allah ezimbibwe kakasa tegolla bagona alaba lujja kuba aufate chiche yagambye thumma yujezahu aljazaa alaufa oluvanyuma tugenda musa sule mpere nzi juvunga yejana tojja kuganti ne wajotuka kitufu byo mwa spending ano ku dunia munspendinga yunaja spendinga mu ni Allah wana kulaga kuchava mukspendinga yuji walioteka none yateka kusalamu nti wallahi wetu watu kute nakaluke wetu kute ujia kulaba so bamgezi chuvula bambigambo nabi wafi Muhammad sala salam ibiyamu la amirwa Jibril alayhi salam yamugamba nti wa amal mashit kola byo yagala kola byo yagala ne kimanye nti ogenda sasura ko byo wakola ogenda kusasura kyola ba Allah subhanahu wa ta'ala musuratu shams yalayira omoyo yagamba nti wa nafsi wa ma sawaha ndayiddo omoyo nebigwetolode naye ate omwoyo ogwo fa alhamaha fujuraha wa taqwaha nengulaga nagu omwoyo ogwo emalo gutonda naguyigiriza alfujur byegunakola nti bibi solo kubyewala wa taqwaha nebirungi makubo gali abiri imma okuteeka wotade bagateeka sente wolaba nzo ziteeka nga zigenda kuzikiriza ngekubo mwezi tadde ogenda zikirira obulamu bwonna atoli nabanga ina wasize nga yensibuko y'obulamu bw'okutereera ate nga ne kwakhira
oba mukaburi agenda kuterera kati Allah agamba wa nafsi wa ma sawaha daido moyo ogo na yate fa alhamaha fujuraha wa taqwaha omoyo ogo nagulage kibintu kyekino ne kirungi kyekino ne Allah ganti qode aflaha man zakaha bannange yesimye agenda kusanyuka agenda kubera successful aliwoyo man zakaha anakwate kubo lyo kuzimba masjid na kaluke anakuzomoyo gwe kirungi nakanti ku mitwalo jine 5 jenyina ku simu kandi je ke 5 nziteke na kaluke olum boyfriend sorry girlfriend yazikusabye noga sijateka nomga nomulimba sina nateje Allah toyinza mulimba sina noga nti akanziteke ku kubo lino instead of zitwala mchibanda ubanyi kolebwenti ubanyi lebwenti kanziteke nakaluke agami enti kode aflaha manzakaha yesimye agobolo de afunide mudala aliwa oyana kwate simu ye nanyiga enamba eze ziri ku screen mumbere yo olwa nakaluke omuzikiti ogwo guzimbibwe oyesimi kadi aflaha man zakaha olaba nti aljazaa min jinsi la amal kivida yodala tempera eva mukukola mumbere fana nakobwetyo nagamba waqad khaba man dasaha Atazikiri de oyanateka mukubeli talitufu Allah lyatamanyeri Allah lyatetaga anakwate kubeli talili anakaloke wakati mukubera anti tuzima masjid inoga anti nze yosijateka yo nyina ne nyine bya makuru byennyino teka mu sente abo je bali nabo ngalabira dala business wajija mu mutwalo bwajija mu mitwalo 10 yala bila dala genda gwa naga kanteke mu business jemba nyweza nirabira anti weziba taxi banja abazire se ngali se taxi kulukudo taxi 10 zona zile etablikana kuziri reporting mutwalo 15 nenga mwana twali mukabuli Allahu akbar bamika Allah bale seza ubiba before tulamganda wafe Allah guyatute minister yale so gufo mumbere yo buli omugo yandiga enti nange singa ntulake yo ne Allah yagumule seza ngane kisanja mwana tu kiki agenda maso ekugute kikwa kya kuyiga gwachaliwo nuga anti nedda wimba nyina kencha yina kanetere yo ngakadde tikanaba kubelanga mwana watu kankwata Allah kyagambye kadi aflaha man zakaha abange yesimyo oyo agenda gobolola agenda fune mpere nene oyana kwate kubo edunji eliyokubera anti ensimbizo oziteka wolaba mwana watu ngugenda kulaba ko ku dunia kuno atenga ne ku akhira oyina jaza al aufa mpera nziju naganti wakadi khaba mandasaha ngaba nubingendo kusoma amanya gawe bo balimu bakadi aflaha man zakaha simanya wachali eyo obo yagala bayingira na sina batandika gasoma Allah bayogedde ka ganyi nti amanya gabo bagenda kwesima kwa akhira ne ku dunia naganti wakadi khaba ate bagenda zikirira bagenda ka abamaziga abate ka sente zaabwe mu makuba agatali matufu abo nonno bagenda kubeera nti bazikirira lwane linnyalyo lyeke kubeera mu mbeera efaananako bwetyo ya kuzikirira kivula ba Jibril alayhi salatu wassalam kyekigambo kye yakuutira nabbi sallallahu alayhi wasallam migambi ya mugamba ebyali ebifunda naye nga ate binene ganti bannange kola kyokola kyonna kola kyoyagala naye manya nti ogenda kusasulwa ku kyo mu mbeera eyo kituzaayo nti aljazaa'u min jinsi al'amal nga sinaba kusoma manya gaabo Allah baagambye kadi aflaha besimye lwana eriryo livemu wakadi khaba mandasaha bazikiri ddagaabo amanya gaabo mwanattu abataafeeyo ng'ate alina obusobozi lwana erinnya ligendemu kadi aflaha kansome ennamba eyo obeere mu bano beŋŋenda okusoma
bithinillah kwate simyo wa iatel bismillah uganti Allah nangye nsabu nteke mwabu wakadi aflaha manzakaha nigasta chikumi chinana mutanu star muenda hash star chikumi chinana mutanu star muenda hash wa iatel unama lijia kusaba merchant ID nigamu nya satu nya biri mwenda munana then mwenda jidamu merchant ID nganya satu nya biri mwenda munana then mwenda unamala yakusaba amount cheka munti mtwalu jangi jino 10 ubanga bwisobo zibo ugainti Allah nange nteka mbakadi aflaha abagendo sanyu kawaleti zawe kuno kunsi ngatene kwa akhira bagenda kusanyuka olusanyuko olunene onamala nti ntaddemu ebiri etaanu talujanga abiri asatu nakaluke masidi eberenge gwa then tekamu reference elinyali eryo edunji then pini kodiyo obaka buberenga bujja ninda wano bajja bidhinilla tanko kusoma bakadi aflaha manza kaha njidamu wa Airtel nigasta chikumi chinana mutano star mwenda hash unamala ijia kusalama chant ID ngamunya satu nyasatu nyabiri mwenda mnana then mwenda unamala teka mwa mountie juu ya gala na uingiremba kadi aflaha manza kaha unamala beiranga mwana watu oteka mu reference elinyalyo then pin code baka bujja kubanga butu ko MTN bismillah nyiga star 10 kaga mutano star 3 hash nyiga star 10 kaga mutano star 3 hash then merchant code ngamsa tu emu 5 mnana mkaga 5 3 emu 5 mnana mkaga 5 then amount Yoya gala nao ingire mbakadi aflaha abagenda okubane sanyu kuno kunsi kwatene kwa akhira nga baina empeera enene mu mbeere eyo then ejja kusaba select mobile money munamala pin code obaka bujja kubanga butuuka njidamu wa MTN yagala kusoma manyagabu abayingidde mu aya ya Allah wabenda bana abavuganya nganti Allah nafika tuyingirawo mu aya ya kadi aflaha manza kaha nyiga star 10 nkaga mutano star 3 hash onamala ejja kusaba mwana watu merchant code nyiga msatu emu 5 mnana then mukaga 5 onamala ejja kusaba amount teka munti mtwaru jange jino 10 Allah nteka mbaka di aflaha agelo fune sanyu kuno kunsi ni kwa akhira eri aye dako wakadi khaba bazikiri de bali mulose nene allo gambalos wogenderizanga nnyo mumbere ifanana ko bwetu kwatu gayi nanyini byonna jetu atandikide yo byonne biri munsira huma fi samawati weba business ye nanyini wayo nzo kubantu oli bakadi khaba manda sanga business yegenda nzo kuba oli mbakadi wakadi khaba manda saha ngulambo ebugenda mumbere fana ko somu sabe Allah kutase kubera muba kadi khaba mandasa bonama ya select mobile money then pin code ubaka ujja kubanga butuka katanko kusoma abaddu ba Allah abajide mu aya jetulabye tuwera bidantu mulamu wagwa fegotu aliko ugamba aljazau min jinsi la amal empera yonna eva mukola yangu wa elinyalu liberenga liso mwano olimu aya ya Allah jetugambye nti wakadi aflaha manzakaha yesimi anako ziso moyo gwe okwate kubo elienna kaluke mkuliku atategeza kubira nti obako choteekayo masjidi ezimbibwe asoke didala mwaba bakute kubo elienna kaluke ataba kute aya Allah nibajitegera asokera da mtamchala bana abachala mwesu neko ebintu bino mubijumbide masha Allah asoka itwa Shamim nakeenda masha Allah azeko bamuita hindu era naye mchala namsazi
bwatya zine bitano tonyoma choyina mumbereyo Farida 15 zize masha Allah Farida na agenzo kulaba account lwacha jirekako najja kera ninya agenzo kulaba etano Allah nkunze Farida Allah byankoledde sinza kumuwa tano nayongera Kenya abantu abo ate muba mukoze chamani saba Allah bamalire mumbereyo Soed Kamara atuse n'olukumi onubamuita Zalian Namata omutwalo masha Allah ya chakule mbeddemu nkuwayo kulwa lero amudirida inakenda Soed Kamara Saidi Kamara nena da Semei olukumi lutuse Tinka Semei baba Luganda Allah singo kumbanya 15 masha Allah ono Isa ya chali dempanga yulwa lero kumutwalo Gumu molu kumi. Masha Allah. Aya ya kadi aflaha. Manzaka habesi mye kuno kunsi. Ngatene kwa akhira waliye mpere nene. Ya chakule mbede mu aye yo. Haitibwa Isa. Nomtualo gumu molu kumi. Ngasinze kwa abakule mbede mu. Jasiru kumi doka. Ochaso mume nyao. Voku bera anti muna itumaiza wetyo. Sha Allah. Letu rane tuvuganye. Notinka semeye la kumyone nkumi nya. Badu wa Allah balunja abadu. Je walia abategede aye yo. Atilisi akaunti ajikaliza. Na amanya anti kalide wanunenge wa Allah. Nzijuza mumbere fana na kobo etyo. Oyo semeye akumyeo. Tinka semeye nkumi tano. Tabanga ya kulembede mu Allah tunyezi. Anzo kuba ya kulembede. Sha Allah. Naam. Ono aitibwa Nasiba 12 Abdu lukumi luze Dimba Amina bwatu na ye ha waluo wana menyewo ndapa omutwalo gumulu 10 wenyweze waluo wana studde jinjeri amanyi tayagala okumewo Dimba Amina na yakomye mirundi ebiri asose na aleta 15 na aleta akakaga masha Allah. Empaye yotusaba Allah kilize nganti akaunti njikwasiza Allah Allah tainza jire kange kaba ajja kuteka ketu edene masha Allah onwamuita Ibrahim mwanja emitwalo ebiri mwenkumi satu ya chakule mbeddemo aya jetulabye mukadi aflaha besimye kuno kunsine kwa akhira abana ababa kutte kubuye nakaluke ya chakule mbeddemo nemitwalo ebiri mwenkumi satu Allahu akbaru la ilaha illa Allahu Allahu akbaru Allahu akbaru walillahi alhamdu waliyo mukyala wano abadde ayagala mujjayo nayabuzeeko katono enkumi ezi nya kyalo yayitibwa Sumaiya Nakato eranga yali mu namba bbiri n'omutwalo gumu mukenda saba Allah kirize Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd masha Allah aitibwa Semei Azid azeno lukumi tinka irana akomawo Allahu akbar ne tinka ono saba Allah kirize linya livugira dala masha Allah na gabalala mumbere Isa ha. Isa tayagala muntu azanyira ku namba esooka. Isa akomyewo era n'omutwalo gumu mulu kumi avuganya ku namba bbiri era agikutte namba bbiri mumbe kwayasoose n'aleeta gumu lukumi naddako n'aleeta era ogumu lukumi masha Allah kati ye namba bbiri saba Allah kirize abakyala Urwaliru, ha, Allah tunyeze. Naam, era tukomyeo wano, tinka akomyeo Semei. Allah, watasaba Allah kilize. Obenu famire mu Allah ya singo kumanya. Na ye, echintu chinubacha agadde nyo, tusaba Allah kilize. Onaitibwa, nasibe razemu na ya akomyeo, nkumi biri. Abudu, sesanga ulukumi, masha Allah. Dimba Amina na ya akomyeo netano. Ha Allah akbar. Saba Allah akirize. Masha Allah. Simaina kumanya. Ona itibwa
ayitibwa simanyi oba Ibrahimu akomyewo era n'emitwalo ebiri mu 13 simanyi awo naye tusaba Allah akkirize mu mbeera eyo. Ono ayitibwa Nasaz Kanana Masha Allah. Ono Martin ne Martin yasitukiddemu yawulidde nga Allah ayita abantu kola kyonna muntu gwe kola kyonna ky'okoze neemanya nti ogenda kisinkana maaso ga Allah. Allah ayita abantu bw'oteeka ettoffaali ku masjidi just know that ojja kisinkana ku nsojja labaano ku biwala byakyo ng'ate newa Allah oyinayo ettu eddene. So Matini sekimpi emitwalo ebiri bweddu naye alwanirira namba ya kusatu simanyi oba semeya menyeyo simanyi Allah asinga okumanya. Naam, ono Ibrahimu wanje 12 masha Allah akomyewo. Karim Shila bwatyo naye 10 Serunjo jinaye bwatyo masha Allah kadi kaduka. Ono ayitibwa Shatra 12 zituuse omutwalo wano. Naziri omutwalo gumu ndagire masha Allah omutwalo gumu gutuuse. Tusaba Allah akirize. Ono Shakira Naigaga ne waluwa nekikyantabudde simanyi simeyo baddamu yeddamu bwatyo emitwalo ebiri mu 13 masha Allah naye tusaba Allah akirize. Naam, ono ayitibwa Aziz Bwire emitwalo ebiri masha Allah bantu bavuganya namba bbiri awo akyagirimu awo Allah yasinga okumanya. Ono ayitibwa Umar Wanyonyi 15 12 Aksam Kasim Tamalo mutwalo gutuuse. Haji Alabwatu na yaze masha Allah. Ono omutwalo gumulu 10 atuuse Hamza Sesimba. Yakub olukumi lutuuse. Muge Rashida 15 zize masha Allah. Ono Shakira naibu watyo atuuse 15 Haruna Mgisha 15 zituuse. Ono Justin na Eno, yes, Salam TV.